Pepe werabira mangu ne mukyalawo yali malaya wa club yali nga yetundira oba nga akola omusimbi mu club gye wamujja Zuwena analyoka achenyi nga sokwe bwogamba nti Bobby Wine yes bwogamba nti Bobby Wine muyaga takulifyinga kuba nti afuka president w'ensi eno then ekyo oba werabidde naawe gyeyayita ebyayita tobiremerako leka abantu abalina dreams zaabwe bagenda mu maaso n'okuba nti bazachavinga nawe soko sticking kulega n'okugaziya akasoloko then olyoka okomewo oyogere mu bantu bamuyita King Bad Black oba Queen Masolo Bad Black batyo ng'agezaako okuba nti ayanukula bebe ku nsonga ezimu oba endala tukanirizaako mu kutu gwaffe y'omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mu Kamoli amanya n'eddoboozi wampita Ntambi Kimso number rich boy Maxudi Junior webale kuba nti otambula naffe webale kuba nti otwagala webale kuba nti osubscribing webale kuba nti ever ojja wano n'ogamba nti namba limoja Jimso is there in the system mpola mpola kekasero kuba nti era mwegatteko mpola mpola big up on yourself buli omu ampuliriza batumiddeko bakyali bange team Palaso mwena gye muli batumiddeko yes Palaso yabadde n'akabaga ne bakyali bawo mpola mpola aka team ye team Palaso abaana bagenze ne bakwata ebyokunywa ne badigida Palaso ebyokulya n'ebyokulya bwe babakuba endongo yes era nga Palaso yasobola okuba nti abasampulingamu ne latest tunes zagenda okuba nti ata mu 2021 I think ono omuyaye bamwegende bamuyita Pius Mayanja Mr. Anyoyo Ankomalamu atenga Anyoyo video yafulumye dda mpola mpola amwebale mwena gye mutuusaako engalo obutute butwawula tugenda mu 2021 elections mbasaba tubeere ffenna mpola mpola twekuume tuleme kuba nti tweyawulamu n'okuba nti twesitula n'okwekuba mpola mpola yes munzikirize ngende ku mulamu mpola recently Uncle Moses Sali oba Uncle Bebe yavuddeyo n'agamba nga ye batasomesa mwana kuba nti agenda yes nti batasomesa mwana kuba nti ayononeka era agamba nti Uganda tutandika okuba nti tubaliwinga abaana abasoma tutandika okuba nti tubawa emirimu n'okuba nti obaoliawo tubasosowaza okusinga ate abo abagwira obugwizi bino byonna Bebe Kulu abyogera nga ayita ku mukutu gwa NBS TV program bagita Morning Breeze mweyabaddemu ne Solomon Kagwanjala ng'agezaako okuba nti adiscussinga ku nsonga z'eggwanga yafudde n'agamba nti musajja mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine talina moral authority okuba nti yesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga olw'okuba nti alina pasti ze ez'enjawulo Bebe agamba nti ku bitiibwa like ku respect gy'alina ku bukulembeze bw'eggwanga ye tasobola kuvayo kwesimbawo kubanga alina dda temungi gwe yakola emabega kugamba okulwana okunywera abantu simanya biki okufukira abantu n'ebisigaddewo n'ogenda makomerasyo n'olwekyo tali suppose kuba nti yesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga era yavuddeyo n'agamba Bobi Wine n'agamba nti weekube mu mutima leka kuswaza ggwanga oli muyaga oli murepinzi w'abakazi oli awo wena totegeerekeka enjaga ekukuba ovaayo olina n'ebifaananyi ebivaayo ebisatulatinga mu bantu yes nga ovuddeko mpolampola so n'olwekyo sikyavunanyizibwa kuvaayo weesimbe ku bukulembeze bw'eggwanga Bebe agamba nti wano nno oba oliawo musajja munne kyeyalikoze oba boy yamuyita omulenzi Bobi Wine kyeyalikoze kwe kuba nti oba oliawo yesimba oba akoma kuba MP naye okujja ku bukulembeze bw'eggwanga kintu kinene nnyo nga ye agamba nti ye tasasulira mwana we school fees Bobi Wine kubeera president n'abantu abalala abasinga tebasasulira abaana baabwe school fees bayaga kubakulembera avaayo Bebe Kulu yavudde n'agamba nti abantu abasinga bagamba nti yes nti abantu abasinga bagamba nti oba oliawo mbwe byayita biba byayita so we should not even condemn Bobi Wine about anything we should not blame anything about him naye agamba nti twakimugamba banna bamwe batono batandika okuba nti banywa enjaga obanga enjaga gye mugamba nnonje wano nno mukyala mukulu amanyikiddwa nga Shainta Namuyimbwa aka Queen Masolo Queen Bad Black yavuddeyo mpola mpola namwanukula yavudde n'agamba nti Bebe leka kwesiruwaza leka kwebuza magezi oli omusajja bw'aba yakuyitako tosobola kuba nti omwenkana ogenda mu maaso n'okuba nti omweripirako n'okuba nti ogezaako okuba nti omussa wansi okumuvuluga n'okumukyaya abantu ng'oyita mu bikolwa bye ebyakolanga ebyedda buli omu alina ebyedda bye yakolanga era ebyedda buli omu bye batandika okuba nti bakunyumiza oba oliawo tosobola kwagala muntu gw'oba olina n'okuba nti oba oliawo supporting oyo omuntu gw'olina naye ng'ate ebyedda biba byadde omuntu akeera ku makya n'asobola okuba nti akyuka Bad Black yavuddeyo n'ajjukiza Bebe Kulu
ku mukyala wamanyikiddwa nga Zuwena. Bad Black agambye nti Zuwena y'omu ku bakyala abali betundira mu club z'e Kampala era nga Bebe Cool okusinkana Zuwena yamusisinkana mu club emu side z'eruzira oba bagiyita DV8 oba simanya biki mpola kwe kutandika okuba nti amugwira n'okuba nti amukwana. Omukyala ono yali yeetunda mu club according to Bad Black mbu yali yeetunda mu club z'e Kampala. So n'ekyo omukyala ono yali yeetunda mu club z'e Kampala oba yali abeera mu club z'e Kampala for survival yasobola okuba nti agwa mu celebrity amanyikiddwa nga Bebe Cool era Bebe Cool egenda maaso n'okuba nti amukwana n'okutandika okuba nti amutrustinga n'okuba nti amwesiga era nga Bad Black agamba nti Zuwena yagenda mu maaso n'okuba nti bagala ne Bebe Cool. Kati nno Bebe Cool amujja ku street amujja mu night clubs mwe yali surviving amutwala ewaka era nga Zuwena wetwogerera bali ne Bebe Cool abaana nga batano. Mpola Bad Black agamba nti ekyo kyali kuwadde example esooka nti olina n'ebintu ebitatuukiridde mu maka go naye ng'ate abantu abo basobola okukyuka. Bwetwogerera Zuwena mukyala mufumbo atuukiridde atebenkedde atalina buzibu bwonna. So n'olwekyo Bebe Cool bw'ogamba nti oba oliawo Bobi Wine okunywa enjaga gwe muze gusinga okubeera omubi ne mukyala we yali malaaya mu kubeera malaaya yasobola okuba nti akyuka. So n'olwekyo mulekerawo okuba nti mukosa judgment ebintu ebyayita nga mujjajinga abantu ab'enjawulo. Bamuyise Bad Black avudde n'agamba nti Bebe Cool olina ebizibu bingi nakutwala ewange nga njagala tulekubemu waya nagenda okusanga nga ne keboyo ntono sooka obeere nti ogeeza keboyo sooka ogenze ku busajja bo n'omusajja wo alyoka agejje bulungi olyoka otandika okuba nti oyogera ku nsonga z'abasajja otherwise oli mwana muto mpola agenda mu maaso n'okuba nti okyusa mindset zo n'obwongo bwo lekerawo okuba nti ovuluga abantu ng'olowooza mbu oli superstar oli wakabi nnyo ebintu by'okunafuya abasigaddewo n'okulowooza nti gwali ku top mpola kiku kijja kusuula awabi. Bebe Bad Black afudde n'agamba nti Bebe byonna byakulukulanyisa Bobi Wine tabikola mu mutima mulungi wabula alowooza nti competition ya music ekyaliwo because balina ne beef ne Bobi Wine. Wannono Bad Black afuddeyo n'alabula Bebe Cool n'amugamba nti saga za music zagwawo dda. Bobi Wine ali ku nsonga za ggwanga. Bobi Wine ali mu kuba nti agezaako okuba nti akyusa ggwanga era abantu bw'oba otunuulira Bobi Wine baba discussinga tadiscussinga ku music wabula kasinga ku ggwanga lyonna ddamba. So n'olwekyo Bebe Cool bwe yeekwatakwata n'alowooza nti ajja counteringa musajja mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine aba yeerimba. Wetwogerera Bebe Cool yavuddeyo n'agamba nti agenda ku draininga his accounts okuba nti alwanyisa Bobi Wine because Bobi Wine akiyinza okuba nti alina mindset ne goal embi gyayagala okuba nti asiga mu ekifaananyi kyayagala okuba nti asiga Uganda ekibi. Avuddeyo n'agamba nti Bobi Wine oba oli ayagala kuwabya bavubuka baluzinga obulamu bwe kumbe ng'ate ye musajja mukulu alinako watuuse. Bebe Cool yavuddeyo n'agamba nti drain all my bank account ngezeko okuba nti nwanyisa musajja mukulu no bw'abanga alina bad intentions ez'okwonoona ensi yange Uganda mwenkulidde ebintu byange Uganda gyennamu esuubi. So n'olwekyo wabanga Bobi Wine agezaako okuba nti ajonona ngenda kumucrashinga. Bad Black avudde n'amugamba nti gwe byogerako tobimanyi okyalowooza nti musajja mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine akyali mu bya music kumbe ng'omusajja akyusa da system. Genda osooka ogeza obusajja bwo genda osike ng'abakazi bwe basika genda ofune eddagala weekoleko musajja wageje olyoke otandika okuba nti onyumya n'okudiscussinga ku nsonga z'abasajja. Bobi Wine buli kimu kyakola kyakwatayo n'obusajja bwe bumala kati gwe obusajja bwe tebumala so tolina nsonga lwaki odiscussinga ku nsonga z'abasajja. Bad Black avudde n'agamba Bebe Cool nti waya by'oyimbako olina waya kigwe ng'obusajja bwe buli half of you so n'olwekyo genda osooke weerongoose then okomewo mpola lutalo lukyagenda mu maaso. Bebe alemeddeko agamba Bobi Wine talina kyagamba abantu. Bobi Wine muyaga wedde emirimu atakulifayinga okufuuka president wa Uganda. Bwe muba mugamba nti enjaga nnungi mutandike mugiweko abaana bammwe mulabe oba munasanyuka. Abaana bammwe mutandike okubanywesa enjaga nga bakyali bato oba enjaga nnungi oba mwe mulowooza mbu enjaga nnungi mutandike okugiwako bazadde bammwe simanya baana bammwe simanya bakyala bammwe mutandike okuba nti mugiraba oba nnungi oba mbi. Bigambo bya Bebe Cool. Bad Black amuvudde n'amugamba nti tolina magezi lekerawo okwesiruwaza okwogera ku bintu by'otamanyi. Oba oli anywa enjaga anywe naye kiki
gatta ku ggwanga okunywa enjaga si musango kunywa enjaga si weakness kubanga enjaga nayo habo so nolwekyo habo so nolwekyo gwe bovaayo notandika okuba nti oyogerera munno mpola mpola oba oswadde nawe mukyala wo yali malaaya naye ng'ate wasobola okuba nti omufuna n'omutwala ewaka kati afumba gwe kennyini obusolo bwo tebuwera instead of okusooka okuba nti ogenda n'okukola ku waya ezo oli ku musajja ovulunga bampita ntambi kimso rich boy Maxod Junior bigambo bya bad black asibyange era nga tebinkwatako yadde big up niya Sophie nampuliriza until next time mpola mpola twegeko mu next episode